Nanga bakusiibudde naye ebbaluwa nti ozadde omwana ozadde omwana muwala eraga nti ozadde omulamu ddayo mulago okole ki ddayo onoonye omwana siwonanga siwonanga ekyaki ekyomusulo siwonanga ekyomusulo ekyaki ogwali omusulo kati gwo masira kati gwo masira ogwali omusulo kati gwo masira embeera tempisizza bulungi embeera tempisizza bulungi n'akato embeera tempisizza bulungi n'akato. Bannange baba tukuba ekifaananyi wano bannange mukiweewoli bannange nga tuba bannange ndabirawa bannange ndabirawa bannange nkole nkole ntya kuddemu ate oba nkuweeke buweesi ku mugongo bwe nti taata tonsuule wano wano muweesi nze nkweka nze mpeeka nze mpeeka teekaawo ku lubalaza tunula eno tunula eno nze omukadde nze mpeeka omuvubuka tunulayo olabe tunyumye. Tujjukire mu bulungi nnyo nti jjajja ye yali ayagala nnyo ekitanda. Ngenda okusaba ku kitanda. Ekitanda kindi bubi bannange nsula bubi nsula bubi ku kitanda. Ate lowooza ndirako ki. Aniriza nnyo omulungi atulaba nze Nasali program ebintu bizibu oli ku Delta TV nga akaseera kaneno wondabira tutaddemu ate engatto okujja okucekinga ku jjajja waffe esaize ne Jjumbi ali atya twamuleka n'essanyu lingi bitwamulekera bikyaliwo tebiriiwo embeera yo etambula otya ku saidi ye kale nno olunaku olwaleero tusazeewo okuba nga tetukola ki tukomawo. Simanyi bwagenda kukiraba simanyi bwagenda kitunulira simanyi essanyu lyagenda tulaga simanyi naye nga tugenda kugenda tumulabe tusuubira ssanyu jerere ate era ne tubebaza mmwe ate abatutumye. Kale nkusaba neeyungeko tugende tulabe jjajja tuwulize emboozi tusanyuke wamu naye ate tulabe ebiddirira. Jjajja okyaliyo wambulako olimba nnyo ng'ofa otyo kale jjajja akubye enduulu kuffe nkugwako wano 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 jjajja abagenyi baabo nsanyusa okubalaba n'omulala wuno banne nsanyusa okubalaba ndabirawa weebale kubandeetera weebalire ddala jjajja omugongo gudduma guluma omugongo mugongo ngulabye maasiime njagala kuyimirira bwiti Jjajja muzeeyi naawe jangu baaba. Annange akoye akoye talina maanyi kuffe jjajja jjajja mwami avaawa jjajja osanyuse olimba munda muli essanyu likuli munda muli olimba maama okyazijjukira ovaawa kati wali kukolako obuuka tebukuluma mbadde ngenze kusimba kusimba ki bikata biri wano obwedda obwedda tugende mu nju naye ng'oli bulungi bannange abagenyi baabo mbaleese. Ndi wasanyu. Osanyuse. Mpulira. Mpulira. Banaye mujja tugenda tuyingire. Amagulu. Nkugambye. Ate banaye mwenna muli balwadde. Bwenna. Ate naye anayamba munne. Wali. Tebasobola. Tasobola kuwanguwa. Muyingire. Abazzukulu nga batuuse. Ati nze kampite wano. Ate weesibako biki? Hey! Oh, ngenda kulanda majjajja. Nsanyuse okubalaba. Bannange. Eradde bannange. Musulayo mukeera. Bannaye Katonda w'amaanyi. Nalose nga nkulaba ne. Walose ng'ondaba? Nga nkola ki? Nga tujja ng'oli mu mmotoka nga bwe ŋŋamba sikyamye. Wabadde olaga eno. Lwaki muzzukulu? Wano wetuti tuteredde. Obuziina bwange wano abaana bagenda ku. Leka mmale okwesiba. Nange. Nedda tofaayo. Imwe obuna buziina. Ate ogenda kufumba mmere yo. Ffe tukusanze ku mirimu gyo. Adde mwesa. Katono ate tugenda. Sooka ombulire ekirooto. Nakuloose nga tuli wano ng'ate tundaba nga bwe nkugamba nti ng'ojjidde mu bigere emmotoka ogireseewa bwe nti era nga bwe nkoonako. Nange. Katonda. Kale nali mu kibuga ne ŋŋamba kale senga mmanyi ewaabwe. Otyo? Senga sigenda abo yaŋŋamba abeera eno nkozi oba ŋŋamba obeera Nateete. Nansana. Kale ye waffe. Bannange wankola bubi. Bagundi mbamanye. Baani? Bannyinaze anti nze erinnya erya bannyinaze. Mwannyinaze Ssentongo, mwannyinaze Walulya. Ssentongo akolera wa? Abeera wa? Eyo emmanga eyo wansi eyo wansi kozi ogambyewo Nansana. Nansana naye eyo wansi eyo. Nze mbeera eno waggulu. Ku luguudo. Nze mbeera ku luguudo kwennyini. Nze mpitira ku masitoowa. N'ogenda Kyebando n'ogenda weeyo wansi si wala nnyo okuva ku masitoowa. Gye wali ng'oli mulwadde? Ne tujja wano ne tukuleetera ebintu tukuleetedde keeki. Bannange mwebale nnyo kasita omwami yaliwo. Omwami. Omwami wana. Ate oba tukaddiye. Omukolo gutunyumire. Babagatte ffe tunyumire omukolo. Kakati e Nansana gye wali. Naye batuwa essimu. Essimu nga teriiko. Owa Walulya. Oba omuwulire e Nansana. Ssentongo, Walulya. Bannyinaze bangi eyo. Omusajja gwe bayitanga Ssentongo. Yali musajja mukulu buli omu atawali atammanyi mu. Yali muntu mukulu. Kati wali olwadde ki? Nali ndwadde bwe ntyo. Magulu n'omugongo saagala kukotama bwe nti. Saagala kukola nti. Ate okukola kweno kugwawo. Era bwe tokola tolye. Ate era kati abasawo baŋŋamba naye muzeeyi okola nnyo. Nze muzeeyi era nkola. Owaka olinawo akaana. Nze ne neefula sirinaawo. Oba ng'otandise okulimba abasawo. Ate sirinaawo. Senga bandaba nti nninawo olowooza nandibadde omubiri gwange guli bwe guti. Gukabasana nga bwagulabye. Sirinaawo. Jjajja naye kati wafuuka muyaye. Kakati wabagamba tolinaawo. Sirinaawo. Gwe kati baluwa mubasanzeewo. Bali ludda wa? Bulijjo tubasangawo. Jjajja abaana balazeewo. Abazzukulu. Anti nze mbadde tebabeerawo wano. Oluusi tusula n'enjala nga n'emmere tebagireese. Nange kati ng'eggulo nagambye sinagafumba emikono omulwadde lunnuma musujja guno. Anti muwogo mwali wuuyo kisuba omusana muli ekyo. Basooke batwe ku muwogo. Yimuka, yimuka olete ekibbo. Lumonde leero taliimu. Leero taliimu lumonde tannatuuka. Akacaayi mwakanywedde dda? Sinnanywa. Mbadde ngenze kukuma muliro nvudde nkonzera ngende nkuma omuliro. Saa 7. Era munnange anti ono aba ataliiwo. Omulinda kati? Lwaki nnywa caayi obwo? Omulinda? Lwaki simulinda? Gwe ekintu ekyomu kiwooma. Wangi. Kiwooma kiwo. Tekiwooma jjajja? Ab'ennaku zino bano balaba. Abeera ku mmere ye n'agirya omusajja n'akomawo yamanyi bano. Oba wanjira kufumba wafumbira ki? Yamanyi. Ye yamanyi. Yamanyi mwati balwayo. Bambi. Bakola nsobi. Bakola nsobi. Nze n'omwana ava wano mugamba. Musajja akomewo omudde budde omuwe emmere. Kubanga agenze kukukolera ki? Sente. Watu bataleeta ennyama. Nejjo n'ataleeta, naluli n'ataleeta. Onoomutunuulira bulungi. Nze bwe yakomawo nga ndaba gy'oleebeeta bw'oti. Neetunuulira n'eno. Nga tolina ky'aleese. Tolina ky'oleese. Mu ngalo nnyanirizeemu ki? Nga ntunula eno ng'atakulabye. Nze nkola nsobi. Nze n'oba azze nga talina. Nnyaniriza bulungi. Ntunule ng'eri. Nze ntunula eri. Naye munno bw'ajja nga akwataganya. Bw'osanyuka ggwe tokuba n'akaluulu. Munnange ndabira wa weebale totukula. Bale muli ku muwogo. Nteeka wano amagulu. Tofaayo. Nga temulidde. Kyayi. Owatali kyayi bannange. Ate nno muno buwooma. Kasukaali ko kakyalimu. Temuli. Kasukaali kagwa. Era nakaabye dda ne nga nti muzzukulu senga amanyi obuzibu byange. Naye tonkubya ssimu. Naye. Ssimu wama gisulawa? Ino. Badde ngitwala nawali ate munene n'essimu anti bw'owulira bw'okyoyagala odduka ku muliraano olwadde kino okwo. Nange waliwo yali agambye kungulira essimu naye munnange ate ne nvaayo. Nale jjajja muwe akasimu. Kati olwo obadde oteekateeka kunkubira oŋŋambe tewasukali. Ŋŋenda ku muliraano ne nfukamira ne mugamba munnange naawe 5 biibino. Njagalayo ku kontu yange. Lwaki twefukamira? Gwe bayiyo. Omuntu bw'osaba ekitali kikyo togonda. Amase bwe togonda. Olina okubeera omwetowaze. Ng'ogonda. Bannange. Naye essanyu nga lindi bubi. Okulya muwogo ataliiko kakyayi. Ekigambo kino kiraba ekiri wano. Kigamba kiti? Mwesige munno. Oba munno eno sikirabye. No, wange wagigula. Enkofiira ate ng'ekusaanira osaana ogyambala. Alina ogyambala kubanga emuwoomedde. Wesige munno. Era bannange nange ye banna omuzungu ali atya? Gyali. Kanyumidde? Ndabise bulungi? Ndabise bulungi nnyo. Nkuwayambalemu? Neeyanzizza. Akakulekere. Ate yabeerere kuzibu. Omutwe gunajjamu. Akwambazeemu ku mugere munno. Akwambazeemu. Wesige munno. Bakunyumidde mu kifaananyi. Yakunyumidde mu kifaananyi. Ekibbo kya muwogo. Bakikubireko. Jjajja toyagala kulya gwe muwogo. Oyagala nnyo akagaati nkumanyi. Banne mwebale nnyo mwebalire ddala. Ono weesige nnyo. Mwebale kundeetera bagenyi. Naye ng'okimanyi kino Christmas etuuse. Etuuse naye obwavu tuna ku Lwomukaaga. Nfudde. Takyukanga. Badde ngamba bagenda gyongezayo lwa COVID. Bajja kweyongeza. Enseeza yo tekyuka. Tekyukayo. Ate teriiko kugamba nti lunaku gundi kuna erina olunaku lwayo lubeerera. Mpozzi luba nnaku z'omwezi meka? Naye kati leero benebeerawo nga 15 oba 25. Naye Pasika yeetera obutakyukakyuka. Kubanga yeebeerawo mu Gwakuna nga 10 bwe zityo. Naye luno lukyuka. Naye luno lukyuka. Luli lwaliwo Lwakuna. Lujja zigobagana. Ndayira. Nti onanjogeza. Jjajja. Mweyenda okusekamu. Anyumye. Neyanziza. Nyumye nnyo. Taata anyumye. Nakumukwatako. Mukwateko bwe nti banna. Mukwateko. Wesiga munno. Wesiga munno. Mukwateko munno. Naye Katonda muzibu. Nkulowoozezza olwaleero mu kirowoozo. Naye ngamba nno ndowooza abatamanyanga nti nakomawo. Mujje mumpe ku ssimu ŋŋende. Nziruke ŋŋende mukubireko. Tukwata ye tayagala bikikola. Nalinda omuwala ankubire, omuwala ayagala okunkubira essimu. Omuwala ali mu Naye ate kibuga. n'abawa ebifu. Yatuwa nfu. Nze nnina ennamu. Amma sinnamu sigikwada. Ojja kugimpa. Yiiyo yiiyo. Kati olunaku olutegekedde ki jjajja? Sirina. Ndi mukazi mwavu leero kati olumbe lwammalako ssente. Gwaggwawo taata. Byonna ebintu ebyo. Bibiri. Ate olekayo n'okumpa oba omuceere n'enywa kasukaali. Nze obulamu bwange ne bwe mba natambudde. Sirina. Twakuwa flasika mwagiteekawo. Ntono ate mmala ebyo. Bikopo bimeka? Kati senga mamuliirako. Senga weeteera mu kyayi. Siteekako siteekako ate bukedde enkya mbeera awo nga nnyongobedde bwe nti. Ate obulwadde ne mbeera awo. Oluusi muteekamu n'essimu. Nange ndi mulwadde naye ye ate munnange tagira ki. Kuba ate munnange obulwadde obutamuvaamu. Nali nneeyo ssebo nga ndi mulamu ne nnyirira ne nkamala ne ŋŋamba nakolokolo kalugende nnongooseeko waka. Ii oleka ki? Waliyo omukazi atakwanibwa. Soka nedi bali bakugamba. Munnange okya Mukama Katonda akuwa buwi n'oga nti nkuze. Kati we nkuze nkyakwana ate nkyafumbirwa. Era bwe mba nvudde nka wano odda mu kayumbako n'ogongobaliro. We mba nvuddewo era sifumbirwa. Nenfumbirwa Ssaalongo wange tulina kati nkaddi. Ani akyatwala nze olukanyala? Era munnange era oli bw'akutwalaga weereetedde omulambo. Sikulimba omukazi omukadde oyo oleese waaki? Bannange onoonya ki? Ng'ono bw'ati. Ate nnaayinza okubeera nga Katonda yabukola. Babasajja mulimu abakola n'abusajja ne buvaayo simanyi ne buggwako. Eggwako munnange. Baatule tekyaliko muliro biveeko munnange. Ate kati onookola otya? Ate olina ekyokukola. Evaako amasannyalaze ne gaggwako. Kati nno munnange kulanga okimanyi. Omusajja bw'akula ne mba mukulanye. Omusajja bw'akula munnange obuntu bulamu tansigale nfumba eminwe gya muwogo nga gino nga tukoona. Naye ng'ebirala teri. Kannalira muwogo. Jjajja. Onyalira muwogo. Tukalagenda mangu jjajja tuze tukulabeko katono tulabe bw'oli wakomawo. Munnange era kirowoozo kigezi tekijja ntudde wano naye nga nti muzzukulu tamanyanga nti nakomawo nga nfudde. Kati Ati Christmas eno. Abadde enda gwe Nani nno? Oba ogenda kulya bya bulijjo. Mbenda kulyeranga bulijjo. Waliyo omuwala yampeereza ettooke liiryo. Mulongo babirye. Abadde ndi wano eggulo ng'alindeeteddeko nze munnange. Mu lusuku temulina akamu abaana baabulya ne bamuwa mmeeta. Gwe omuntu omukulu lino oliyitako noga olunaku olukulu lunaatuuka ye ate munnange bajja. Bano abaana ne bateekamu nga balya muwogo ng'ettooke libalirabaawo. N'olisibanga mama. Ate omuntu omanya ennaku zigenda kutuuka. Ate okutuukiza eki? Olaba nawe ekibuga osibawo akasente. Aka Christmas, ka Christmas. Okitegeera. Nange muli mutya. Naye nnyabo wange sirina kye nnaakuwaazira n'omutwalo omukeeka ogwo n'otuulako ku lunaku. Munnange sirina nkuwadde omukeeka. Ebintu byonkolera. Weebale nnyo nnyabo, weebalire ddala. Nakutereka. Atuulengako ng'amaze okunaaba. Oba otuula mu ntebe. Otuulako n'osoosotolera omwami ettooke. N'alya n'awoomerwa. Mwami ngenda kubeera kuno emmere. Oba mutuula babiri wano. Muwe emmere. Muwe emmere. Mwami. Mwami okitegedde bulungi. Kati ojjanga kuliira wansi ssebo. Mukeeka guuguno. Neyenza nnyo jjajja neyenza. Ebirungi byonkolera mwana wange. Abo abatulaba. Mpa munnange kasukaali. Nannange kasukaali. Banno leero bagambye nabo kabatuuke bakulabe. Sukaali. Sukaali yafuuka sukaali. Sukaali yafuuka sukaali. Nze olekayo okumpa emiwogo njogi. Ne wenywera kacaayi. Nze ne bwe tuba ttooke. Oluusi tubangamba tolidde abaana batufuuka. Maama tolidde jjajja. Nja kunywa caayi. Manyi caayi wange ajjuddemu. Sukaali. Kati tukusanze mu ffumbiro. Obadde oteekako kacaayi? Mbadde nda kumamu nfumbe caayi. Ate ndabye omwana. Omwana ajja kuteekako kacaayi ffe tumalirize. Muto. Muto. Okay. Tetwagala kumalira budde nnyo nnyo nnyo. Naye twagala okwebaza abantu abakwagala ennyo. Abantu babaagala bannaye. Abantu babaagala. Tulina muliraano awo. Era nange bwe mbako enfunye. Owange mukyala. Tampeko yiiyo. Oba akantu kaako. Omuliraano gwokya bbiri. Nze oli akyawa omuliraano. Manya nti mulogo. Omuliraano gukyawa. Omuntu ogakyawa omuliraano. Naye nze ne bwe mba embuzi zandiiridde ne nnyiiga. Nnyiigira mu ki? Badde nega naye munnange mukyala siba embuzi ozinyweze. Siba embuzi munnaawe ozinyweze. Tukutulaba bwe ziridde muwogo wange. Nja kuzisiba. Nga wa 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 wa. Saagala ebyo. Toyagala ebyo. Nga te kati bwe nkaddiye. Omusajja saagala mpulire ng'awoggana. Mwamugambye ate mwami wo. Mwami nkubuulire ekyo ekikuyombya kireke. Kusala mpozzi ekyo ya Christmas. Abantu bagambe Merry Christmas. Omukaaga. Babuulire. Baluwa. Abatulaba. Abatulaba. Wali ku ssimu. Nnyabo ku lw'omukaaga ssebo mwami Christmas twetaaga ekifi ky'ennyama. Bagambe nti Merry Christmas. Merry Christmas. Olulimi ndikyasobola. Sobola naawe. Bagambe. Mbaagali b'amazaalibwa amalungi. Tutuuke ku Christmas nga tuli balamu. Ate n'omwaka omujja omujja gutuyingire nga tuli balamu. Tujja kubeera balamu. Merry Christmas. Annange mwebale nnyo mwebalire. Leero Christmas eno. Otidde? Nga ntidde. Akati n'abagenyi bo bano balina bye bakutegekedde. Ndabira wa. Bannange nga nsanyusa. Kati okutema oyagala kukola ki? Ogwe mugulagwe. Ekirungi munna yakikugamba. Ate munna agamba ekibi. Munna agamba kirungi. Kati onoonya weeyala, onoonya w'okukola otya? Njagala n'okubagwako bwonna mu kifuba mbagweko baana nkaddiye muligenda ne mugamba. Mugambe ewammwe Nansana. Waliyo mwannyinaze Walulya, mwannyinaze Ssentongo, bawulira awo bonna n'abalala. Ne Katonda wasalidde. Omanyi Katonda bwakubanga owaka mwalimu abantu bangi n'olumbe lwagalawo. N'olumbe ogenda okulaba mwannyoko gwe mwali mwogera naye munnange bwono yafudde. Ata bannange. Bizibu. Oyo nno Ssentongo nammwe mulaba. Naye musajja mukulu, yali musajja mukulu weeyo Nansana awo. Emmanga ava ku masitoowo Serengete. Ogendeyo munda. Awo munda si nnyo, wala nnyo. Si wala nnyo. Si wala nnyo. Okay, tukyagenda ddala mu maaso olwakadde katuwummulemu katono tovaako. Embeera tempisizza bulungi, embeera tempisizza bulungi n'akatono. Embeera tempisizza bulungi n'akatono.